Kula tu ingiro bokuwe sese ngana mubulaba. Mudo sabire mukama kurembere byonna. Na efe tuwe yama kubiba wanga webidi. Hei, mkatemuli firuta. Na emu wana watikamu. Na ye, te wali chakora. Tumejitua sara oo kubera. Katu gurungo kunoga. There is massive movement of ghetto stories. Kukubala gobula muwe butambula. Na bichi, evi yeno mbula muwe musubira antitevuli iyo. Tetutu uliranyo bitone vya fengamu ghetto. Omukisa gwo no guze tugukozese singa tujja wano nga tuzo baba lane tuzulamu owekitone oba oli awo Katonda asobola okuyamba nga pastor Bujinga asobola okulaba n'akuyamba tulina abagagga bangi mu kibuga asobola okulaba n'akuyamba tetugwamu soobi nga we tuli mu ghetto buli muntu Katonda yamutonda nga alina emikisa gye ojja kuwangala nono leero enkyomu sangi nga taliiwo nga teyagagga waladda. So twekuumi nga tulina essuubi mu ghetto, tetugenda kubeera mu ghetto lubeerera, tumanye nti nno tusobola ova mu ghetto ate ne tugagga wala. Tulabye abantu bangi nga babadde bawangaalira mu ghetto. Naffe ffennyini tubadde tubeera mu mbeera bw'eti, ne Katonda akuyamba n'obaako w'oli, mugenda tuuka nga mulina abakyala n'abaana, nga obulamu bwammwe bwakyuka. So temwekuumira mu mbeera ya kugwamu ssuubi. Ayina talenti yo, gezaako okumanya wa weegenda. Tulabe nga tubaako engeri gye tuyinza okukola kye, gye tuyinza okuyambamu. Omukulembeze w'eggwanga mumalirivu nnyo okuyamba abaana ba ghetto. Era tumwebaze nnyo olwa pulogulaamu zino z'azaateekawo ez'okuyamba omuntu wa wansi, okulaba nga naye abaako obulamu bw'engeri gye bukyukamu. Tuyina abantu bangi abazze batuyamba, Brigedia General Damulia ne Meja Kuteesa n'abalala bonna. So tetwemala amaanyi, tuli mu ghetto, enkya tugenda kubeera nga tuli bulungi. So obulamu bwe bugagga, tubeere n'essuubi ddene nnyo, gavumenti etumanyi, pulezidenti atutekeratekera. Omukyala ono yagenda okulira enteekateeka ey'okubabala nga naffe we tuli wano. So bagenda kubala omu ku omu yagenda okujja bamujjeko ebimukwatako then bazeeko omulala. Abalungi abatulaba ku Salt TV, mwebale kujeekuumirako, mwebale kwerunga. Ngawe mumanye eggwanga ennaku zino tuli mu prosesi ya kumanya abantu, kubala abantu, okumanya omuwendo omutuufu gavumenti esobola otuteekerateekera. Kale naffe wano ku ghetto stories twagadde tutuukeko mu bayaye baffe ab'omu ghetto, tumanye bo ewaabwe kiri kitya, nabo bababala. Baba bababuuza biki ebyo, bo okubala kubayisiza kutya, bigenda bitya? Kati gwali eyo nga tebannabakubalanga n'abo mu ghetto olaba byatandise dda, shame upon you, weddeko. Kiyamba nze naawe n'abaliddawo okuteekerateekera eggwanga lyaffe. Gye tuli mu ghetto okumanya butya bwe butambula mu mbeera ya census. Have you ever attended school? Yes. Which class did you stop? Wakoma mucha kuneka. Next. Amanya kosebo. Golianai Gabriel. Ani? Golianai. Golianai, si Golianai. G-O. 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 L-I. L-I. A. N. Naye. Gabriel. Gabriel, uine miyake emeka? Biri mu biri. Biri mu ebiri. Bakuzaalira wa Gabriel? Bakuzaala mu district ki? Serere. Serere. Wakoma mu kya kumeka Gabriel? K6. K6. Kyekyo. Next. Omulala. Naye nga bino nga bano babuuza byangu byangu. Kaakati enjawulo eriwo nti eno tugiyita floating population. Floating population be bantu abatabeera mu maka naye nga balina ebirabo we bakasibira, we basula, we babeera. Kati ono tetujja kumubuuza sigiri kubanga era tulaba tafumba. Tetujja kumubuuza manyatooyi, amabaati, biki ebyo.
This is a floating population. So a floating population bebano abatabeera mu mayumba na yengera wabaina webasula. Kati some questions are not really for them. Tatuja kumubuza oli mufumbo kuba wanera tasobola kumira omukyala n'abaana. So ye tumubuza manya emyaka jaina gye bamuzaala n'ekirala oba yasomako. Simbule embarazi. Aya, wewe mugiso, makubali. Kati bano bonogenda babalanga amaka gamu nti bano bonna ba family members. Kakati nga tetunaba kutandika babala tumanya ka street kaabwe bwe bakayita. Kati kano kali mu Nkrumah B. Bangambye bakayitira ka Sun City. Kati ka Sun City tuba tuje kwatanga floating population emu, yes. Ne bwe baba kikumi baba banga enjoy emu. So kati bebo beba Sun City tugenda bakwatira ku floating population eya Sun City ng'omuntu. Naye ndaba bali bangi onasobola obamalayo. Nina okubamala kubanga era that is my duty kye bansasudde okukola okubabala bonna ng'Abannayuganda kuba nabo Bannayuganda. So no bonna tugenda kubabala bayingire mu system tumanye mbu ku Sun City ku Nkrumah B tuyinayo floating population y'abantu obanga 10 oba 2 bwe kityo bwe kityo. Bano balina njawulo ki kuba awaka gwe mu mbala okusinziira nga olabye mu kubalako. Bano abeewako basanze mu bizibu ki ng'ate bano tebabiyina. Abannayuganda kale kyensinza okusanga Abannayuganda okutwaliza awamu obuzibu bwagala okufaanaganamu n'owoomumaka no ali ku floating era buli omu abeera n'ebizibu kale biyinza okuba byanjawulo kuba n'oli gw'osanze mu maka ajja kugamba neeraliikirira ku kyokulya oba nnenamu ku bulemu lwakuba kale abanabo ku floating tetuyingira nnyo ku bizibu bye bayina naye era ebimu oba obiraba kubanga labayo kati wano we basula. It's not a habitable place. Naye kiba kirungi era nabo ne tuba capturing gavumenti weba eteekateeka naye ebeeko kyebateekateekera. Kusomooza ki kw'obasanze mba n'abagera? Okusomooza sinasangamu kusomooza kubanga bali open tebaganye kuba balaba twanirize lulabye gye batujje ne batulaga ne map paka we tubasangiddewo era kyo omuntu kyotasobola kukola bw'oba tolina chairman. So n'ekirala nnyongera nze kwebaza ba chairman LC1 simanyo baba babeebazaako naye nze mbeebaza kubanga batuyambyeko kutuuka ku bantu bano. Tekiba kyangu batuuka mwera tusobola kuva eri gwe nga bwozze n'omala gababaamira nedda. Naye era nze sibasanze mu buzibu they are very good people bw'oba ng'oyingidde bulungi. Nze ayogera wano bambaze. Era bampadde namba 084 naye bambuuzizza ebibuuzo ne bambuuza ne wendere kasente gina emyaka sobola okwogera wenzisa amajja naye bino ebyabano bibadde byangu bamubuuza mannya ge bamubuuza biki tebibadde mubiri nti ate olina kapa simanyi olunda simanyi biki naye bagambye bo babatutte nga famire street emu bagitutte wamu ng'awaka kati twagala twogereko ne be babaze bo obulamu bwabwe buli butya be babaze babiraba batya bo babiwulira batya. Katubaleke beyogerere atalukutambulire ntanda kusibira ya menvu sho lastamanya go gwani ze mayanja mayanja ine miaka emeka 14 sewo inawo kojo ina uga kuzara morota moroto chiri mu district ye district mama wanja abera abera katanga katanga kati gwa jote musika nakoze sa sente zange wazijja wa nazie savingira ngo savingo kola ngiriba ngiriba wailiba mucyano no savinga ngo justice ngoze kola ki nange bagamba mbo kibuga mbo abantu we bari mbo ye bari fite mbo sente nyinji nange ne ngamba bachali tugende kati bachali bari wa badayo mmoja bameka basatu nani mwajira kucheka hapa ku basi mwasa shuda majaga mu basi na mimi abazadde mwabareka ye nembagamba mulaga eto abagamba mwaye mwayo chabocha kadibali balasta abadde yo bawuliza
kati go okikozo to bere Kampala bona abalema anti bo bali batize gwe toli wasalawo kulumba nalo kwata gwe kati obo wanu wakabera obaga mwaka goma kati gwe tasubira kudda mukyalo nsubira kati nawe era Kampala jamala kulemu badde wapika owulira bigaanyi ki ekisinga okunyigiriza ki ekisinga okunyigiriza bimbuzibu ki bwosinga osanga mugeto mugeto saawa endala waliwo wokolera n'okuba waliwo saawa endala emmere n'ebula kati okola mirimu ki egyo egikooye kuwenja owenja otya okwenja kiki okwekulima kulonda bucupa ona kulondayo kilomeka 10 nozitunda sente mmeka lusanvu lusanvu ya kilo kilo ya lusanvu lusanvu emirundi 10 ke kasanvu kati kitegeeza buli lwana kuyingiza akasanvu kwa akiba nokakolamu sawe ndala zijako kabiri nezibeera mu saw balansi nemugena nemusevinga osevinga wali kuduka lili awo maso ejo teleka majago kati weziwera ono okoloti nzira yewafe oyagala kusevinga deye wetaga sente miko kudaye bilioni 5 woye oli mufere milioni 5 ogenda Saudi Arabia milioni 5 za Gaza njagala newaffe tubeere nga tuli bagaga kitegeera kati oyagala osevinga miliyoni 5 oddeyo otandike bizinesi oyagala kukola bizinesi tekawo eduka akuzimba zimbira mama wange akayumba ne mama wa mama wange okola lwagala kuzimbira mama wo nyumba mama omuzimbira nyumba kitaga sente simanyi naye njagala zinonya njagala ziwenye oyina esubi nti ogenda kutunda obucupa ozimbire mama we nyumba kati oyinawo mumekere gye tusevinga namu mutwale 10 mugumukenda 10 nagumukenda naye gwe olaba mwaka mulambo oyina ezo olowooza okwezeza mama wo tomale wano emyaka 4 abakubaza ebyokuba lo bisanze otya bibadde byangu babizi bibadde byangu wangambye oli mukubi w'amazina kati amazina oziniramu wano ku street oba ogazina n'ofuna sente zinira just ku vibe zange kati fe abaagala olaba ku vibe zo zine tukole tutya osobola otuwaamu zentya otya kale tujjewo kamera otwokyemu ffetwerabe omwana ayiweyo ekigoma abaana abato abakyali ewaka obagoyinza bba wamagezi igwe abaana abato abakyali ewaka abatannabakuvaayo oyinza bbagambayo ki mbagambirawo mwe temutuka ku street mbi tunula wali obagambe tunula wano obagambe ddamu lumu yo temujja ku street mbi bagambe basome bajja kuwulira sitegera musome muzimbi tuzimbire ffe abatasoma byonna mubiwulidde byennyamiza bikwata ku mutima woba muzadde ate woba mwana bituufu ate nga bya ddala singa nze abigambye omukulu tewandiwulidde naye muto munno yagambye tova waka akyali ku ssomero sooka osome eno mu ghetto byokya obulamu tebuli nga w'obusuubira asoma soma ate temwerabira okusaba n'okutya katonda tukyaliyo mu ghetto okubikubuulira nga webiri nga tetutoddeemu yadde okugattamu be babyeyogerera ffe ne tubikuwa omu ku be babaze wuuno wano muyina baŋŋambye ye biigi agambye ng'oggyeeko okubeera wano kiringa n'emirimu egimu oba emirala gyatuusaako engalo ate mu kubalaga yeriisa nkuuli so gya mbeera ki tewali ndi fiita kadiraga gwobadde wewana naye omuyina oba mbisobola naye nga ndaba oli mugonvu
Amanya go in Bambita Smart Danger. Oli simali nayo oli danger. Ndi smart danger. Ndi wabulabe nnyo. Ali wa. Obulabe buli wa kukulabika wa. Ndi wabulabe nnyo. Era manyi wano denange njavayo. Era mwena abanda bako. Wano denje avayo. Obo javayo balage cho ine cha. Kambawe makapera. Toje. Jo, bampita smart danger eva mbera smart ngakute mu pocket si yambala na jacket weziva sente ze sumurura ne wallet. Jo. Kana kazanyo mpite jeno kubanze nengo yengula nezomo owino kababeba DJ negomba DJ deno kubanga yeye ya singa mubawano yo nwachi deno kubanga gwene gomba unakuruna waga jaba konga deno jaba konga deno, deno. Ngojeko kubala gokula mnimu chemila nji ya muko nengo lakomo katale mendo biyakwe ya ulamu just to hear we is mbeira Uramu busanzu otya mukete. Sibwangu kubebinyigiriza bingi. Era tugamba ko nabana bali waka babere waka. Linda mwe yotokwatayo tujja byogera tumaliriza dawali kubinyigiriza. Binyigiriza bingi. Bamanyo otokwata. Ne batusanga nga wano ngola bagweto ya feno sani site ne basanga tu mu demo ne batuyiri bya operation. Nenga tefe tuli bazi ba misango. Kwanze gumula bano nze bali bakangu atanga bakanzi jaluzira. Basina chenkoze kansangano ne bankwata uchikwe kweto basina chenkoze kale bulamu bwageto bunyigiriza nnyo kati soko soko nyige wali eruzira tutuse eruzira eruzira amazima ga ndi life eruzira sinunje abasajja bali eri babona abona ade chisingo kunu manze ku myaka jange ne kubongo bwange kina singo labe kiri eri bana bato myaka mvubuka mito basinga kubera mukomera gwe mujuzo guli eyo Woyogira ko nabo bagamba bakola kyobasi. Abali abamu bagamba babba bavuka atona nga babba. Abamu defilement nenga bona bali eyo bakola busibe babasajja. Kati gokozo otyo kulaba nga todda mukomera. Amazima gali ntinze wanagenda nafuna ekyo kuyiga. Naira nsaba buyambi. Ni keso abali asobola kunyamba. Nange mve kukubo. Na kuyamba na akola chinku je kutwale waka nkolele cha kuyamba inakola atia ayamfunjagala afuna mulimu ngane kuozesa osobola kola chi yi nsobolo sobolo kola muduka kutunda bintu muduka nota bibba ono muzo wanjuli yala nali mukoleddeko soja ongambye ba kusiberuzira sima ibiki bicyane kati njagala tutandikire wano bakutte bakutwala otuse mukomera bepaba simbula Aya basi natuke luzira basi ndika luzira nentuke luzira nensanga yabasebe nasanga nali sigenda ngayoko namazima olunakula ngola soko ogende luzira amazima sali burungi kusiza kye nasanga yo abasajja basula mu rume munenga basula mu bantu nga 10 ndeka nenga basula mu rume mu alimba byaddala byaddala Mulume mu ekomera siri yangu tenzo bagamba. Waliyo kumfalisho nebulangiti. Ngoli jawa. Okuja ko ngoli mugaga ngo namu kasente ko. Baguguza. Baguza malazi msiba mitwaro 10. Ngogula kafoka nenga kafoka linga wekati. Yasi kugula mitwaro 10. Kale usinzo bulamu bonalabo eruzira bulamu te bwali bwangu. Kadi yogera ko bino simanyi kusika chapati simanyani ani te bakusisa chapati ya. Te banse sa ko chapati. Naye bane basali okabaita akagongo. Kekati. Ayaya karaka gongo. Bakunyigayo bati no banga kusajja kola bati nateka ikigere bwati no nyigira yo bati musuranga mutu nlaba ku macha yo bulamu bwe nalabe ruzira to chuka da wecho sambiki bulamu buli eri si bwangu wo mara yo banga ki na maro yali wichemu gote walima salima wo chikolo tyo vayo ne mviri mbade bayuli agenda ebazisarako era bazisara zino zakoze bukuzi karibu chango va mukomera banga chiko kutusa kati naliyo mugo kubiri yo chali mugole wanaba kudagala mabude sinaba ngo kudagala simayo bana yo bana alifu nenze katonda ya nkuma katonda ya kuma bali kukuma ze katonda ya nkuma kati okwavayo otya mukomera abaye la katonda bya katonda bizu kwanze sai namuya de nakusente sina de bantu bando wangambe bantu bando anyirira nenze nganze Nzijukiona kwena semba unatoka mu koti nensaba katonda. Nenjaga nenkabano kaba nganga barwachi nze. Nalo nakolo wena saba. Unakolo twatuka mu koti nga watu ise mu koti mulamo zinagamba. Taina misango jatuvunana tuli bavubuka bato.
Ah, nagama naitwa walokuze misangoje je baba atadeko kwa public innocence. Nenga nagosa. Bale bakutadeko musangoje? Public innocence. Biye biche bi public innocence. Simanyi nanga mbu simanyi mbu babera bambu bachangalanya abantu bale kanira abantu. Nenga atenze bansanga ndi byange. Sina chena kwela era bankuba bankuba asi ekiswana yagana choge bankuba ngabanga mambu muzemba we sentenze. Abasirikale. Mbuni na tenga gozi jio. Mbuni ngabambuza muni na mumeka. Oshegira. Ngabangu abambuza muni na mumeka. Jegira. Nenga nimbagamba sirina amu. Kati omulamuzi yagenda okupima mu kulanga toli public innocence. Twali kufayiro bantu twali ko bantu nga 10 no. Mwenane babata. Fenanga twali bantu. Kati soko mpeke experience ako omulamuzi amazogamba toli public innocence bakutadde genda. Awo. Bantu bakuwa bantu ekibonezo kya community service sawa nya. Nga mukola ki? Nga tulongosa ku koti. Kwera kuyola webityo. Nitubera sawa za fenya wezagwayo ne batuta. Nenkuli anava kukwete kwa nengato zange na lisi zilina. Navayo na bigero tuka wanesani site waneno. Sikura wa wano. Wajyo tambula wajamisini. Najya ntambula. Elando zabanda wanga mkuma nga waga mbobache no chibi. Nenga adesi ntibulimuana vila kubala vila mubi. Ya defetu vila kubala wali wabili wakana defetu liba binga wantabala wabili wakulachio walo uoza. Katabana bagito tubawoya kagambonga tumaliliza. Batulaba buna kukwete ulorensi. Mwena batulaba. Amazwagali ntibatumideko nabana bageto bona bali eyomba tumideko chembaga matemupwa temugwa musubi wanude wanude chiba chiba byebyo.